25 ziri okay sente ebitano zibameka oyagala nkoze bigere oyagala kunkola ne omuntu ampe ebitano kubanga ebitano bangambye baziringa miliyoni emu ziwere bbiri abo banaye bamba ngenda kukoza bigere era nze kankubuulire babayo omuntu era agala omwoza ebigere nga ampe ebitano wendi newo ngamba tubamukuute ntya kakati bwe navudde awo e Rwanda ne banaye mwana Rwanda yambwa omanyi kye bankoze kati nembeera akwepa nembagaa naye nga nja kuwummulamu juga navudde Uganda misana sebase nesunga nnyonyi kati ntuuse e Rwanda tebanga munakubeera awo misana lwonna mpaka kiro lwe naalinnye ntwale kata wabaddewo bagiyita connection ki connection flight kati nenfuna connection flight eyo kati nembagamba kamunfune we nebaka kati twavudde mu Rwanda airport ne tucrossinga bucrossings nga waliwo hotel nga hotel ne bansaba $3 mitwalo 10 nenyingira bulungi nnyo nemigugu gyange nenyingira banenga hotel erimu ebiku nkubuulira amazima biri nnyinyi bikirizibwa nga tebirina visa ate kisoboka naawe wali buli omu bamukebera tebanga bye byansiiye mu luumu ekiro nkubuulira amazima banayo munaye e Rwanda babaddeyo ebiku mu hoteri gyenasudde $3 ezi sente nyinyi nnyo kati ffe mu Debbie's ku hoteri wali we tugenda ne bagirlfriend baffe za mitwalo ebiri nalina girlfriend nga sina wasa ogenda kumumya nawe omuzingo omukazi namulese Kampala kati alowooza mbadde muntu muhole kati atonda sikunjogeza ebintu ebitakwata kati anti gwolese ebyo Debbie's yebiri kitundu ate ebiri kitundu walungi nnyo Debbie's nnungi nnyo wala ku Mona Lisa kati emabega ga Mona Lisa kira bwoti wala kundo bakanikira zibbenzi waliwo omusajja omunene bwati bayita amatayo akanika zibbenzi nga wakava bwoti waliwo hote bagita Debbie's ebiri mu 10 bakubeerako kondomu bakubeerako nakapiira wa ajamala mubuuza ndaba emirundi gyagendayo mukwano gwange ng'agendayo oyagala kungubya kibooko so kakati nenkola kye Rwanda nenva mu hoteli y'ebiku nengenda mu waiting room nentuula neninda ennyonyi kati ennyonyi yazibambye yaze essaawa 5 za kiro netugiyingira Rwanda Air tugiyingira bulungi nnyo netuvuga essaawa 6 mpaka kata zabadde essaawa 8 mpaka ekata ntuuka ekata ngawo walungi wa kitalo nnyo kitalo ddala ekya Mese Bontwe Mese Bontwe abadde munnamawulire abadde munnakatemba abadde muyiiya era nga be bamu ku basajja abatandika Amarula Family. Amarula Family yalimu omugenzi Padde Bitama, Mese Bontwe ne Amoti Omubabalanguzi. Mese Bontwe afiiridde mu America gyabadde yagenda emyaka ng'ebiri emabega gyabadde yakamalayo naye nga okosi yali mukozi wa ku radio yakolako ku Dembe FM emyaka egyali gyayitamuko emabega awo gyali giwererako ddala n'amala n'akola ku Super FM we yava ndowooza wabadde avudde n'agenda mu America. Mese Bontwe kitalo nnyo ekyamusa of course tetunaba bikakasa nti oba kino kyekyamuse naye ensonda ezeesigika nga Sekamate Grace Sekamate mumanyi yali muyimbi mu Eagles bona bali mu America Angela Karule no ensonda ezeesigika zigamba mbu of course yabavuddeko n'agenda oli ku TV buli muntu akuwulira abantu basobole okumanya Mese avudde atya mulamu wese eno kivudde ku ki Mese avudde ku mulimu nga mulamu n'atuula naye n'akuba muli ku lwali nagakangende neebake bwagenza okwebaka ne batuyita ne bana mujje munnamwe wundi akola ki assa bubi mu kujja okumutuukako kwe kutumya ambulance ejje emutwale ambulance n'emutwala mu ddakiika 2 ne batukubira nti munnamwe afudde ebweru abadde amazeeyo bbanga ki okuva lwe yajja myaka ndowooza 2
Emyaka gibadde giweze ebiri. Gibadde giweze. Afudde ssaawa mmeka? Essaawa kati ssaawa nga 2 emabega, ssaawa nga 3 emabega. Kakati mwenga mubadde okumpi ebweru abaddeyo yekka oba abadde ne famire ye yagireetanga eri eyo? Abadde akyali yekka. Tubadde tuli naye wano nga tukuba olwali lwaffe nga bw'obimanyi Ugandan community tukwatagana mikwano gyaffe twekyalira ne tunyumyamu. Musajja waffe bwatu n'atugendako. Nteekateeka ki ze waategedde ku bali e Bulaaya ababadde bawangaala naye kye bapulaninga? Essaawa zino engeri ekiri nti kyakabaawo tetulina nteekateeka ya mugundu gye twafunyeewo, tugenda kutuula tuteese tulabewo tutetenkanya, naye ng'essaawa zino tukyali mu kiyongobero, buli muntu akyekanze kuba nti munnaffe atuvuddeko. Mbadde njogerako wano n'Amooti Omubaranguzi. Yesebo. Omanyi alina show enkya. Yesebo. Myaka 20. Namukubidde nako mubikire muganda we nga yakakutuka bw'ati. Unfortunately simu tagikutte, naye musabira kimu okumugumya n'abantu kusiga bamuwagire omusajja oyo beera kati ate gy'alimu mbi nnyo, toyinza kubanga obadde ne pade ate n'ofiirwa n'emmese omulundi gwe gumu nga kiba kirala nnyo. Asaana kuwagira, asaana kusaasirwa nnyo. Kubanga wenjogeddeko naye ambuuziza nkole ntya, sibitegeera kati mwe mubadde muteesa nkole ntya, koze kankibuuze gwe abadde awangala. Akole kubanga ekisinga okwetaagisa essaawa zino gye tulimu tujja kwetaagayoko ku buyambi obumu obw'abaana olw'obunyimbe nga bw'obimanyi, ate nga byetaaga ssente. Tonaweza kimugamba kintu kirala kyonna akole naye agume. Mukama yamutuwanga mulungi naye alina ensonga lwaki amutuggyeko. Yesebo. Weebale nnyo mwami Sekamatte. Alisebo. Tujja kuba tukutira kitalo ddala. Otubuulire ebisingako. Amawulire aganaddako. Ludde omulaba ndoza that's what I can say. Baade baludde omulaba naye abasembye okugamba nti yabadde yebase mulamu yagize babayise buyisi nti nga ssa bubi ng'ali bubi. Bagenze mutuusa mu ddwaliro nga bamugamba nti nga babagamba afudde. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mukama Katonda amuwummuze mirembe, amuwe ekiwummulo eky'emirembe, ate amusonyiwe ebyamusobako byonna. Ekyo nno nze waliwo ebimu byenjizeemu. Olaba wano we tuli ndowooza kubanga nabadde mpuliriza waliwo omuntu gwe nabadde akatamike nabadde mpuliriza abantu bangi abamala ebbanga nga bawangala n'abantu nga tebabaceekingako nga tebabakeberako. Kino kiri nnyo mu bantu abali mu diaspora oba abali e Bulaaya. Abali eno e Uganda ebiseera ebisinga abantu abo tubeetaaga nga tulina ebizibu. In fact tekiri kale Bulaaya yokka, ne wano wennyini omuntu osobola omusanga nga ggwe oli Kampala, omuntu oyo ng'ali Nakaseke, naye ng'ekituufu kiri nti ng'osobola okumalako emyezi 3 nga tomukubidde ku ssimu, nga tomanyi bw'ali, either muganda wo, mukwano gwo wa Luganda. Naye nga wabeerawo ekizibu ye muntu gw'osooka okukubira essimu nga always afuna essimu yo ng'olina ebizibu, always ng'afuna essimu yo, essimu agifuna olina ebizibu. Kitegeeza nti omukubira oli mu bwetaavu. Togerako ku makya n'omukyekingakokko. Sinza kudda nansala nabalekera Amooti ne Edi Kigere. Waliwo bannaffe ababeera e Bulaaya nga gw'oli Kampala oba ng'oli mu Uganda, omuntu oyo nga yakusasulira fees z'abaana bo, omuntu oyo yakusasulira ennyumba gy'osulamu, omuntu oyo akuwaayokko ku ssente n'ogula akasawo k'omuceere n'akasawo k'obuwunga n'obissa ewaka, omuntu oyo afaayo. Wabula nga osobola n'okutwala obudde n'omala emwezi mulamba nga tomunyeze, kasamala okuwa fiizi n'akuwa ssente za renti, omuntu oyo nga tomunyeze. Wabula omwana bw'alwala n'omutextingira n'ogamba Jamaalu mulwadde. Bw'ofuna obuzibu
n'omutekisinga agamba hanyi namu obuzibu wano mbadde nsabayo emitwalo 5 so nga ye muntu gwe wandibadde nga omanya yeebasa atya bwe yeebase azuukuse atya kitegeeza walina okubaawo communication because mese abali talini mubano omanyi balina zi groups zaabwe eyo ze babeera nga bwe tunaabeera wanaffe nga tulina group zaffe naawe nga bw'oli awo ng'olina group gy'obeeramu nga mwekyekingako waayi muli mutyanga sikuuliza biki ebyo naye bambi bano abantu ababeera mu Bulaaya bw'omanyi bw'otuuka e Bulaaya mwe abatagendangako mu Bulaaya eyo naddala ensi z'abazungu ezo ebiseera ebisinga bw'otuuka eri munnayuganda abeera muganda wo mubanga abava mu famire emu as long as nga munnayuganda tekimatalinga oba musoga oba mukyoli oba muganda oba munyankole bwe kasita otuuka nti for example otuuse mu America bwe pa muganda wange e Bulaaya tewabeera yakumanyi wabula ebiseera ebisinga bwe kigezeeko ko otambuleko mwe abatatambulangako naye nze kye nayiga kyemmanyi nti bw'otambula n'ogenda e Bulaaya mu nsi ezo ebiseera ebisinga in fact si nti oba Bulaaya ne woba ogenze Juba wano ne woba ogenze ensi zino ezitwetoolodde okuleka omuntu ng'alina omutima omubi oba omuntu oyo talinaamuako obuntu omanyi mu bulamu buno tulinamu kali akantu tutya ubuntu bw'oba olinamuako obuntu era bw'owulira omuntu ng'ayogera Oluganda bona bw'ayogera I'm from Uganda like ne waba mu kyoli otandika okuliyetingawo emboozi oba naye waba muntu nga mwangu atandika okwaniriza atandika okulaba kubanga muba ku mawanga eri muba mugenze kuyiiya wiyye tewaba amanyi nti nno gwe gundi oli munene nnyo e Kampala oba gwe gundi oli booti ne booti so njagala okwebaza wano abali mu diaspora community abo bali e Bulaaya abeegattira ebibiina ebyo byegattira eyo bannayuganda bali e Bulaaya bambi mwebale kubanga information nti ekituufu kiri nti mubadde mwekyekingako nnyo kyokka nno tekiri wano ngera bwe nkuwadde example omuntu asobola obeera wano e Kampala ng'oli ali Nakaseke naye ng'akukubira simu ng'afunye kizibu gwe ng'oli Kampala wano eno ng'omulala ali Mbalala naye ng'akukubira essimu lwafunye kizibu kyokka nga gwe oweerera abaana be nga gwobalabirira ng'akukubira kizibu. That's a very big mistake you Ugandans gye mukola bannayuganda nnyo ennene nnyo ensobi ennene nnyo lwaki oba onneetaaga mu kizibu kati omanyi otya oba nasuze bubi omanyi otya oba nze omanyi bulamu ki bwe mpitamu ng'okera ku makya gwe n'onkubira ng'olina kizibu gwe ng'oyagala ssente gwe ng'oyagala nkuyambi because tokerawoko ku makya ng'onkubidde ogamba naye mbadde nkubidde kukyekingako oli bulungi mwasuze mutya embeera eri etya you know like ebiseera ebisinga at least bw'okyekingawo ku muntu omuntu ogenda okugendayo mu bizibu abeera amaze okukimanya n'agamba ono omusajja wange ono omukyala afaayo bambi ankeberako ankyekingako naye lwaki mutukeberako nnyo ng'obeere mulina bye mutwetaagako nga muli mu bizibu kuno okufa kwa mmese abayigiddemu muyigireemu mmese afudde wummula mirembe naye ate nze njagala okwebaza nnyo abali mu diaspora community abali eyo bambi mwebale kubanga nze waliwo ebintu byenzijja nfolowinga mwe bagayimwe mweyagala tekimatalinga oyo yava e Kampala omulala yava entuŋŋamo omulala yava e Kalamojja ole yava ejjinja ole yava eggulu bwe mumiitinga bagayi bwe bamiitinga nti bwe mumiitinga nti muli mu America juzi nali ndaba akatambika ennalaba awo nga balinga ba Luganda naye nga bava mu bintu bya njawulo oli yava wano nga munnamawulire omulala n'ava eri nga yali mulimi omulala n'ava eri yali mulunzi omulala nga musomesa
naye we batuuka mu society nga yanjawulo bavudde babuuse Africa bagenze bagaya abali mu America abali e Bungereza abaliwo balina community kwegamba eyina otusomesa ate ne tuyiga lwakuba mmwe mulabika temuba followinga because beevaako naye nga ako ke kali akongambye ak'obuntu kulika ng'omuntu olina kaabuntu bw'otuuka e Bulaaya oddamu ak'obuntu naliko okugamba kino kiri bwe kiti ne bwe kiti so anyway kitalo nnyo kitalo ddala obuntu bwa mmese obusembyeyo obuntu obumu bukritusi waliwo ne Ssekamate wali ng'ayogera of course tugambye naye kwagamba essaawa zino talina kitegeera teyakitegedde kitegeera ne tujjukire bulungi nnyo olwaleero leero 13 Amooti afunyeemuko ku bizibu emabega awo nyumba ye ya maama we kati olwaleero leero lwagenda okukola ki olwaleero lwagenda okucelebratinga 25 years of Amooti and 25 years of Amooti kitegeeza n'emmese zibadde zimukwatako era kyokka laba Mungu bwagera n'amugerera nti 25 years of Amooti kubanga ali Lugogo ate mukwano gwe gwe batandika ekibiina n'afa kitegeera okwo okusoomoozebwa kwa maanyi nti yasooka n'afiisa Padde Bitama n'afa ne basigalawo babiri kati ne munne gwe badde basigala kyokka ate olwaliro ye nga celebratinga ate ne munne naye afudde kitalo nnyo Amooti tukugumya wabula sho teyasaziddwamu sho gyeri olwaleero gyeri olwaleero naye tukugumya Mukama Katonda bambi akugumye obulamu bwe butyo ekyo kyetuyitamu ate njagala mbabuulire omuntu oba tunaakufiirwako omuntu ali cross gy'oli nnyo munange oyinza obirabanga ebya bulijjo naye si bya bulijjo okufa si kwa bulijjo omuntu bw'afa naddala gw'oyagala aba agenze akulowoozesa ebintu bingi ate n'ekintu okufiisa omuntu gw'oyagala kiina ebigere bye kikusikamu emabega mu bulamu bwo obwa bulijjo n'ebintu by'otambuza oba toli mugumu nnyo oyinza okudda mayiro endala 9 emabega obadde otambuddeko 10 nga kitegeeza osigazza 10 ate ze wakatambulako olina kuddamu kutambula buto kusituka kitegeeza kinene nnyo kikuba nnyo naye nga twagala okusaasira mugende muwagire Amooti mugende mumuwagire kyokka kisoboka okubanga tusobola okubanga twekola ki nga twekwatakwata olw'ensonga kyo kyazze akume atakumira mpeera nze Kalye Suubula kitalo nnyo ekya mmese Bontwe Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangaala okkiriza okwagala Ssejjombwe nzikiriza nja mwagala muddeemu ebigambo bino nze Ssejjombwe Lumonde nzikiriza okwagala Nabukeera mu bulamu mu bulwadde mu bugagga mu bwavu era okufa kwe kulitwawukanya n'empeta yiino Ssejjombwe nno muzira Nabukeera wanjisebo okkiriza okwagala Ssejjombwe nzikiriza omwagala njagala oddemu ebigambo bino wammanga esebo nze Nabukeera Lubuuse nzikiriza okufumbirwa Ssejjombwe nzikiriza okwagala Ssejjombwe mu bulamu mu bulwadde mu bwavu nedda tebijja kukola ebyo mu bugagga
ne mu bulwadde nedda tekijja kusoboka ate tekisoboka muwala ate kikyokoze ekyo mu kufa tubireka ebyo ate lwaki omusajja muninkiza nkagadde nga akasajja kambi nebiyingiramu obulwadde n'obwavu awo tubireka sijja kubigumiikiriza nze nakowasaaamanya saata nempeka yokukwata ate wanina osonyeko okujjako wakitapati egenda kubeera kunkotobyo ye mugenda giteko akitapati Helikoptero Kotorio wa Kupulside ye mwere wawonye era ekifo kira ekyo tikina mutawaana kwepitako tugende gwe omuzadde eyeetaze essomero erigenda okubangulira omwana wo nga muyiiya mukozi ate ayite ne first grade katukwanjulire Shehan Standard Day and Boarding Primary School abagenda okuteeka ebyensoma by'omwana wo ku mutendera ogusingira ddala empisa eddiini ebyemizannyo n'obuyiiya bwonna tubikulembereza ddala ng'ate ebyokulya n'ebyensula bya mulembe ddala tulina n'entambula eri abayizi abaviira ewala gwe ate omuzadde eyandiyagadde omwana wo okuyita ne first grade totunula obulala wonna okwewandiisa kugendera ddala mu maaso okuva ku nassale paka ku kibiina ekyomusanvu day ne boarding ng'ate n'ebisale birungi ate bisobokera ddala jjukira nti requirements zonna omwana wo azisanga ku ssomero tusangibwa Lubaga mu Bulwa zone okuliraana 24/7 motel gwe ayagala okumanya ebisingawo tukubire ku noti 773 73 359 ne noti 757 noti 6 26 96 Shehan Standard Primary School. We invest in education.